Kabadde mwangu kwa kuwangula mutima. Nza abamu mwezo kumpako obujulizi kwekyo. Naye oluvannyuma lw'okwegayirira n'okumusaba obufumbo, Mukama yansobosezza okubeera nti akkiriza ebigambo byange n'anfumbirwa. Omwami nga mulina nga wangogu nga wamukusangirako nkwetika bwetisi ne kupa wano nibakakyokukola. Abaayi ataali Zambia wuuno wano. Mbadde mbulamu omwami atalulunkana nga bw'alengera sente tayiika malusu esere zimufuukire sente kati kankulagera vugumu ndi ggwe. Ebirungo byonna nga weebiri ebyo bye bagambye kyokka mulamu kambaagalira omuntu ono. Omusajja gw'olabirira akeeta oba okyalabali mukyalabi akakadde akola ki ez'okukameeza nga weeziri laavu yeeyongera buki kati ate oba ez'okukameeza eziba weeziri laavu yeeyongera naye sente enzungu ng'ekonye ku akawunti kati kola ki sikwagala gwe. Yeah.